Norarero, ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobutonde kigenze mu maaso n'okusenda ebizimbe ebyazimbibwa mu lutobazi lwa Lubigi mu bitundu by'e Nansana. Ebizimbe ebisendeddwa bye byebiri wakati wa poliisi n'essundiro ly'amafuta erya Stabex ku luguudo oluva e Kampala okudda e Hoima. Tuli bavubuka abalina amaanyi agasobola okutuusa obulabe ku buli muntu ne tubba tusobole okufuna ensimbi ne twasalawo tusobole okukola. Tuyimirizewo bizinesi zaffe nene bizinesi kwetu tuyimiridde zimenyeddwa. Kulana weri kati ne mu budde buno egamba nti baveewo kitegeera. Abantu tebalina ssente, abaana bakazi abantu mu masomero. Otuli abantu bakazi abaana mu masomero, abantu baavu. Gwejja kitu kirindi ndi gavumenti yavuwazizza abantu. Kati oza abantu balagewa. Tewali. Bannannyini bizinensi ez'enjawulo bakukulumidde gavumenti olw'okubasenda nga tebeesikidde kanyeebwa nga kyokka ly'essundiro ly'amafuta ga Stabex lisigadde likakkala byejjaliyo. Bamenye ffe abanaku ne baleka Stabex abasajja abaakoleda nayo baagimaakinzeeko X n'ate ffe ne bamenya ffe. Baba basenda bano abanaku abali wali batulage nti gavumenti erumirirwa entobazi esookere ku Stabex yiyaawo. Ku nsonga y'essundiro lya Stabex obutamenyebwa nemegamba nti abali kulira baafuna olukusa okuva gye bali mu mwaka gwa 2017. Nti olukusa Stabex lw'erina ebiwandiiko bye natunuddeko ddala we luli. Naye nekugamba nti abakugu baffe bakyetegereza fayiro eyo balyoke batubuulire nange kye nnaabuulira eggwanga. Williams Lubuura, omwogezi wa NEMA, akakasizza nga ne poliisi y'omu Lubigi bwe yazimbibwa mu lutobazi era nga bali mu nteeseganya ne bekikwatako okulaba ng'essengulwa. Ekifo ekyo kikyamu era ekifo ekyo kijja kuvaawo. Enjogerezeganya weziri kati ku saa zino wakati wa NEMA n'ebitongole ne offices ezeetaagisa. Wakati nga biwetiye bisende ebizimbe eby'enjawulo waliwo abamu ku bannannyini bizimbe abazirise nga tutegeezeddwa nti ne nannyini paaka ya Nansana Tax Park Fred Tumusabe y'omu ku bafunye obuzibu. Abamu ku bagoba ba takisi abatayagadde kulabikira mu kamera zaffe bategeezezza nga paaka eno bwetabadde yakusendebwa. Bo abatuuze ku kyalo kye Nawel South Cell 2 mu ggombolola y'e Nabweru mu munisipaali y'e Nansana basula ku tebuuce oluvannyuma lw'okumanyisibwa nti ennyumba zaabwe nazo zaakumenyebwa. Era zisaalabako lutobazi n'amazzi tegajjanga eno mu 93 amazzi tegajjanga eno naye baakola oluguudo awo amazzi ne gatandika okujja n'essowegi gye baateekaawo amazzi ne gatandika okujja eno. Kati ne bwe bakutuma kati emmotoka ba gavumenti bakutuma wali ka tawuni eso oteekeko ebintu byo ogenda sente zijja wangomaze wiiki namba oli mu nju. Waki tobeerawo n'omanya nti nja kuddusa mu faliso nguteeke wali ntuula okwo. Okumenyebwa tosobola kwetegekera naye waaki basazeewo tetulina kyakkola tujja bavi. Wano wabaddewo ebbanga lyonna. So gavumenti bweba egamba nti lutobazi, luno si lutobazi. Kino ekyalo bakiyita Nabweru era kyeyamaani tumulina. Naye bajja bagamba nti ono Lubigi, ono si Lubigi. Lubigi talina LC. Tumanyiko kifo kye bayita Lubigi wano okujjako omwala guli oguli eri gwe tumanyiko bayita Lubigi. Abaka ba paalamenti kati baagala gavumenti eriyirira abasendeddwa kubanga bazimba ebalaba. Twebuuza lwaki KCCA eyina department ya environment ereka abantu ne bazimba mu ntobazi ng'eraba kati bwe mumala okuzimba ate nevaayo n'egamba nti bamenye. Kyokubiri ne bwe libanga ttaka lya gavumenti eyina obbaliyirira si kujja ngu bamenya bumenya kuba bazimbye ne babeerawo ne babawangalirawo nga gavumenti ebalaba. Ebikwekweto bya NEMA kubeesenza mu ntobazi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bikyagendera ddala mu maaso mu kaweefube w'okutaasa obutonde. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV Akawungezi.